ebera episode 14, 13 nayo kweri. Olwaleero tusooka na 13 kusawa 10, then kusawa 10 nemu zenyini episode 14. Ojo tetwabadde na episode yonna, munansonyiwa, waliwo ebitagenze bulungi. So today tugenda laba 13 ne 14 zigenda kubeera today, zigenda beera auto. So kyolina okukola kwe kusubscribinga n'olinda kaseri gwatanaba kusubscribinga, then gwe yamala okusubscribinga osobola okoona akade n'osobola okuba nga oli notified singa ziba zifulumye. N'ekirala osobola okommentinga era no likinga no sharinga n'osobola nti tweyongerayo. Tukakatwala mpola mpola, mbebaza betuvudde nabo okuva ku episode 1 okutuuka ku episode 13, kubanga kati leero tugenda laba 13 ne 14, then tomorrow 15 ne 16 tuzigenda biribiri daire biribiri daire. Naye nga mwebale ku subscribinga, ku likinga, ku commentinga n'okuba nti mwekuumiddeko wano ku media yaffe enganzi. Ekirala kaseri kano kalina daakiika ezitera okuba nti zisobamu, like episode 13 eriko daakiika z'episode 14 like 3, so mulina okwegendereza. Episode 14 etandikira ku episode 13, kyo mulina okuba nga mukyegendereza. Naye nga aba WhatsApp group bebaza mwebale kuba nti mwekuumiddeyo, nawe atanaba kujoininga WhatsApp group yaffe osobola okukozesa nnamba eyo ebeera wansi mu linki, n'osobola okuba nti tubeera nga tukaatagana. Weagala movies ffeffeka boyino contacting, osobola okukozesa DSM WhatsApp group n'ojoininga Telegram account yaffe eriko movies nyingi. N'ekirala gwatanaba kusubscribinga, wandibadde subscribinga ntubeera nga tutambulira wamu wano ku Jinja Media TV. Subscribe, subscribe for more. Subscribe.